Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero njagadde mbabulire ku ddagala lino naddala mu abalina ekizibu ky'okubeera ng'emimwa gyammwe mimyufu. Oyinza okuba nga wafuna ekizibu ekyo nga toli mulwadde, bulwadde buli naye ng'emimwa gyo mimyufu. Njagadde kubulire ku ddagala lino ligenda kuba likutereeza, beera ng'olinywako ogenda kutereera bulungi nnyo, emimwa gyo gijja kuddamu giterere bulungi, gidde mu kkala entuufu nga bwe girina okubeera. Ekyo ekimyuse kibeere nga kivaako. Nkusaba ofune rosemary. Funa rosemary muteeke mu kaseffuliya omwo, ofune emirandira gy'omulluuza nagyo giteeke mu seffuliya mw'otadde rosemary. Teekamu otuzzi, beera ng'oteeka ku kyoto tokosa. Eddagala eryo bwe liba liyidde liggyeeko liteeke wansi, beera ng'olinywako. Linyweko nga lisigaddemu kibukuumiriza ekitonotono, beera ng'onywa ku ddagala eryo rosemary wamu n'emirandira gy'omulluuza. Ogenda kutereera gwamyusa, emimwa gigenda kubeera nga gitereera. Tugeze olunaku osobola okunywako emirundi 2 ku makya ng'omaze okunywa caayi, beera ng'onywa ku ddagala eryo. Onywako ekitundu ky'ekikopo ne kawungeezi onyweko ekitundu ky'ekikopo, kijja kuba kikuyambako okutereeza emimwa gyo, ekimyuso kibeere nga kivaako. Rosemary ono ddagala nnyo ku mimwa egyo egimyuse. Osobola okusigala ng'omunywera ku caayi obudde bwonna kuba talina buzibu. Rosemary oyo bye bimu ebigenda ku caayi. Buli w'ofumba caayi ku makya beera ng'oteekako rosemary oyo, ajja kukuyambira ddala mulungi nnyo ku nsonga eyo ey'okutereeza emimwa egimyuse. Mukole ng'eddagala wano ogattemu emirandira gy'omulluuza n'ekirala era osigale ng'omunywera ku caayi. Rosemary yekka ng'omuteeka ku caayi ajja kukuyambira ddala bulungi nnyo. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi, mweraba.